atuli ku Ugandan lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gobelera anze waso Emmanuel tusinzirite wano ewaka wa Mariachi MC omaha kugwako eno pate ajikora buli mwaka end of year pate ye ya team ye yompia jatandika oje baita FC Mariachi abantu banji baze ku mukolo okuli abantu benje olonga Sheka Umaru, Manager Roger Mulaba Kawo, Spice Diana Wali, Gravito Mutuju, Nabala Banji, Nyokaso kemfune mbubi njogeleko ni Mariachi, abeko chatugama, nkula msisa tata. Kali nawe jie baliko. Oliku Ugandan lifestyle. Eh, sebo. Webali nyokubanga, oteke so mkono. Amina, sebo. Nama mwebali kujia. Pate no mtu yende agada ukumanya, etegeza chi specifically. Pate ni wata kutimu ya ngeyo mpira, tuselebulitinga end of ya pate ya mpira kwa kutimu ya feyo mpira FC Mariachi. Wow, otime no maezele banga chi? Umaezele no banga dekana chi? Simu ni atandika 2018. So famu ni mdivision ya kumeka kumudu wa tegero mpira. Just kwa gala mpila kuenda maso mu Uganda nebye mzanyo kwe yongela yes hawa minister vale vale yeyo baduki nilio mpila kwa Uganda kwa mpila kugwao ee mbaya kukuza nti okutani kechi nito bako kwa labideko okutani kechi nito mpila chino labideko wani mtukabide kubandu banji nyo kwa mpila kenyini nguwa gala ndimu nangi nalimu sambi wa mpila na kumanti nakuva kuru wa kumanti ndimu nsamba katyo kusamba kweta agenda ngo nawo wenyine okusimula ne guyiringito erobo okusambye so kusamba te kweta era ndi muwagizi wa Chelsea era buli wengende landa ngina ninda bompira kwa Chelsea ne sokala ati ndo pira ngo agala nyo ya so njakala ne bana Uganda mena ubaka kutoka wa president wa fe nze sidi kubya kujirichi wabulanze chenjakala omupira ba ministers abakulembeza abenja olo mpira kwa fe komeo kubanga timu ezisambe za manji zi Egypt zi Ghana zi Nigeria nazo zilinga Uganda tewali njawulo just abatukulira be batagwagala ninsa abagwagale kubanga mpira gwanjawulo nyo nako kutondense Seka Umaru oline mwa Mariachi wano ense kutegera nyo ne Mariachi muvude wala ero obude mbade bunji nyo omulabi wango omulunjo wa lifestyle njagalo beke bigambo bibyo byogera ku Mariachi wono ninsonga lacho oli kupate eno kubaye banga nyi kulaba naye ekisokera dala Mariachi mtabani wange cho mtimanyi tayinza kola mukolo kufanana nabwe guti nesiba wecho kiba kya bulyanza amanyi icho kubiriti lwachi ndi wano Mariachi bwabanti mutabani wange ate guno omukolo kati bwabagu koze nze mbangu koze kinziza mu amanyi okubandi yagwe koledde sonze nali badengu mukolera kati mwana yasajja kula iyo ne timu y'omupira ajina namba weri kati mpachi nkakatako okulwana misinde nenzija ekivune tukisaasaanya ate era mbakakasa kigenda genda mu maaso paka nga be nabagambye nti omupiira tugunyumirwa ate business kati okiwamu ebbanga lya myaka ng'ebiri abeera atandise kunoga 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 sente kuba oredi kati azirina yafuuka musajja mugagga nnyo ate era akyazaagala omanyi obugagga kwagala kukola kigamba kyebayita obugagga kwagala kukola kati Mariachi ansanyusa okuba nti ayagala okukola ate era inamu omutwalo kaakati insha Allah ajja kufuukira ddala w'amaanyi oye Sheka Umaru bwatyo yomukubeetabe kupata eno ebikotagana obubaka ne Christmas nebyetagisa byonna ajja kuba bituli naku ndoozi ajja kwalwanca si kyekyo lunaku lwenkya tugenda kukwatagana ku mukutu guno obubaka bwonna tubanyumira engeri gye tubadde tuyise mu mwaka mpaka ki byonna tujja kubifuna insha Allah.